Waliwo abaana abayomba ku nsonga za EU naye abamu simanyi oba bamu ku ffe nti be bayomba ne batwalira mu president kati president ebyo bitumalira kiseera kati oyogera nabo oli nabo ate no bawa Museveni ate kati ebyo bigasa ki tokola bati bitumalira budde nedda bannange musooke muwulire. Yes, obutali bumativu weebuli musobola okugamba EU ekola bweti oba ebyo ebitongole bikola biti bo bwe baba bagaba obuyambi ng'obwo baba bawa Uganda bo mu bwongo bwabwe bayawula Uganda ku Museveni newankubadde Museveni ye receiver on behalf of Uganda. EU yatandika okukolagana ne Uganda mu mwaka gwa 1976 1976 EU yatandika okukolagana ne Uganda. Kati eze kolagana ne government eziriwo nezigwanga yo weeri bakolaganako na Amini nagwo naye nga bakolagana naye. Government zonna ezibaddekaawo zigudde nga EU weeri ng'era esobola okukola byeyina okukola naye government neegwa. Kakati kye tusobola okukola oba kye tuba tukola EU tugigambe nedda bannange sente ze mutuweereza tezitukola kubanga balina process bo balina ebintu byabwe engeri gye babikolamu. Kati bo balinga bwolaba omwana omuwala omuto myaka 12 myaka 12 ayinza okubeera ne kojja waawaka nga yamanya ali ne kojja oba jjajja oba baaba oba ogundi omuntu waawaka ngamba omwana gwe jangu tugende simanyi jangu mperekereko mu mwanyi. Omwana atambula agenda amanya alina jjajja oba ali ne baaba oba ali ne kojja kumbe ogumututte gulapist n'ogutuukayo ne gumukwata nga ye obwongo bw'omwana amanya ali ne kojja oba ali ne taata. Eyo sigenze wala n'abantu abakulu omuntu omukulu atambula n'agenda simanyi ew'omusumba mu counseling ng'amanya ali ne pastor kati pastor neyefuula mbuno omwoyo guzze muzukulu jjamu empale naye nga ye omukyala nga ye mu bwongo bwamanyi omusajja wa Katonda agenda kusabira mpale muzukulu kakati gana amafuta gakusiiga mpale jjamu empale tusooke tugisabire sister kakati genda wali kakati sister kola bwoti kakati sister zibiriza nga ye akyalowooza mbu alina musajja wa Katonda omwoyo mutukuvu akugambe naye bannange okuba ng'omwoyo mutukuvu teke banga teke wano makatikati wano okubanga awo wennyini awo okuba ng'omwoyo mutukuvu oyo akulimba mbuno omwoyo mutukuvu takola ebyo oddiranga wakatikati awo ng'agize bwati ne bwate wakato n'obawo etteke eri yennyini neetuulawo bulungi ojja kakasa nti no tabadde mwoyo mutukuvu. Okitegedde? Kati omuntu ye aba amanyi mbu alina musumba. Abaana bangi bagenda ng'amanya ali ne faaza ate munnange faaza talina tuuluzi balina tuuluzi zennyini ate zikolera ddala gwedde yasame bajja kukwabya faaza ajja kukuba 3-0 ate obulwe ne gwogambako gwe noosaaga olina okuba ng'olina wookuma. Kakati bagundi iyo tugigambe nti mmwe oyo gwe muli naye kikye mulowooza si kyali bo baweereza nga bamanyi bo bagenda bamanyi baline musumba kumbe omuntu si musumba. Kati kye tulina obbagamba nti bannange mwebala okubanga musazewo okukola ki ku bulago oba okubye wala wano wakati wano ngamba walaba wano kakati wano wakati wano bawuteke netuulawo bulungi omugere ogenda okuyira nga agamba mwana wange onzise n'omubuuza omwoyo mutukuvu afa nedda omwoyo mutukuvu afa mbu mwana wange onzise omwoyo mutukuvu afa ng'omanya kyekibadde kikukwata kyo kyennyini kibadde kibitegeera. Sebo musawo atwala omukazi n'amugamba muzzukulu kola bw'ati muzzukulu kyuka muzzukulu gera bw'ati kwata wansi muzzukulu ati tozaala si kyekyo muzzukulu kakati eddagala lino muzzukulu ogenda kuzaala
okikuba ng'omugere guli gwennyini ogw'entulege bwe omugere n'agenda agwina agamba muzzukulu okubye bajjajja babakuba. Kakati kye tulina okugamba EU mu mutima mulungi kubanga balina diplomasi balina diplomasi kuba processes zino bwe ziba zitambula tusooke tuzeesigemu naye tubabuulire tubagambe nedda bannange ezo ssente zigula drone kutusomba ezo ssente ziparalyzinga bantu ku kati tubeeke ebintu bye tubagambe bannange oyo omuntu abantu bamwe mulekera abaana oteeka okukakasa ddala gwolekedde omwana wo jjajja waliyo bijjajja ebyagundi byavaako ensonyi oba birina omusaayi omunyarwanda ate ebirabika birimu omusaayi omunyarwanda ebisajja bwe bityo biteekwa kuba binyarwanda teri musajja muganda akola kintu ekyo okende kwira mu bwakana ka myaka simanyi 6 simanyi myaka 7 naye ebinyarwanda bye biyina egyo emize egyo egy'ekisiru egyo kati bw'obanga ng'olekayo omwana wo omalanga kukakasa toloba mbu simanyi jjajja mukyala waali ebyo ebisajja birobesa jjajja mukyala bamugamba ego jjajja mukyala genda mu bonna bagaggawale sani PDM genda mu PDM bwakuwa akakadde jjajja mukyala naye ayagala akwate kakadde nga naye ateekamu gomesi ekikubiro ng'alyoka akkirira mu bonna bagaggawale ngaddeeyo sawa 7 bakyali mu misomo gya bonna bagaggawale kumbe jjajja mwami kye yeekola ewaka naye bannaye jjajja mwami bw'ati abaagwa n'akakumbi ku mutwe kati wammawulira ekyo kye tuba tugamba EU mu mutima mulungi nga bwe tusobodde okukuba byonna nga naffe tutekwa tulina okubeera ne baradiko bali abatagambwako ba KDF naye ate tutekwa okubaako n'abadiplomasi bali abadiplomati kati EU tugibuulire mu mutima omulungi kubanga nkugambye batandika okukolagana ne Uganda mu 7 awo wonna gavumenti zizze zigwa naye nga weebali era nga bakola kati bye bakola babikole n'amagezi okitegedde eyo ensonga emu ebadde ndeese nti ate kubanga tugenda tuyoola ogenda okulaba ng'omwana ayodde ng'ate asitukidde mu pulezidenti nga naye amutwalidde munogamba bannange ate kati ono naye nga bw'oba omulaba bambi akyogezza bulumi ng'alaba kyekyo si lwakuba nti yalidde newankubadde eriyo ababeera baalidde waliwo ababeera abatume wabaawo ababeera naye ng'oli omulaba bambi akyogera genuinire kuva ku mutima gamba nedda pulezidenti kati bino tebikyagasa Uganda teri ku kazinga yokka ekyo ekintu nsiiba nkyogera obanga Russia ne Ukraine olutalo lwabwe ate lufiiramu abannayuganda nti abannayuganda baavudde ebushenyi oli naava ebushenyi eri ewaffe wansi omulambo gwe ne bagukwatira e Russia simanyi mbu nga gwambadde embunna ebyambalo bya Russia mbuno kati bwe kibanga olutalo lwa Russia lusobola okuleka omwana w'ebushenyi nga nnamwandu obanga mulekwa kitegeeza ensonga z'ensi yonna zitukwatako kati oba ensonga z'ensi oba olutalo lwa Ukraine ne Russia lutukwatako toyinza kugamba nti olutalo ate ebiri e Uganda byo tebikwata ku nsi yonna okitegedde so tusobole okuba nga tukikwasaganya tubeere nga tukigusa bulungi EU tugibuulire tugigambe nedda bannaaye tweyanzizza naye musooke mulindeko musooke mutuyambe ku kizibu kino bwe kivaako then tugende ku nsonga endala mu mutima mulungi so kati pulezidenti ekirala kya pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu levo gy'aliko buli levo ya byabufuzi omusangawo nti pulezidenti ku levo eri eya wansi eya politics asookerwako omusangawo ateekwa okubeerawo politics owa social media ateekwa okumubeerako politics ow'abakadaama basekadaama baani ateekwa okumubeeramu waali ateekwa okumubeerako kweyo levo kuba kati ye oxygen mweno struggle oxygen ateekwa okubeera mu basement ateekwa okubeera ku ground floor
ateekwa okuba ku third floor, ateekwa okubeera ne waggulu ku rooftop, emitendera gy'ennyumba yonna. Politics kati alinga bw'olaba omutendera gwa kalina, naye oxygen ateekwa okubeera ku buli mutendera gwonna. Kati oyo Kyagulanyi Ssentamu nti ate kati yo omutendera gwaliko gwategeerako politics yakitegeera nti at least 65% international gundi interest zimatalinga nnyo ku kukyusa mu nsi yonna. Olaba ne bwebeera America gy'olaba ng'ekulira eyali badde ng'evaamu pulezidenti w'ensi yonna, naye ate era nayo wabaawo interests endala era eziyingirawo nezimatalinga. Ne bakugamba nti Hillary Clinton awangudde akalulu ak'abantu, naye ate ak'ababede Trump akawangudde. Trump ate ye pulezidenti. Nobabuuza bannaye ate ono bwe tulonze ate siyagize nti ye lwaki foreign policy international politics ayina waakwata. Okitegedde? Kati bwe kiba kisobola okukolebwa ku muti omubisi nga America, what about omuti omukalu nga Uganda? So kati bw'omulaba nga alina concentration gy'atadde, jjukira mu mwaka oguwedde concentration ebadde ku basement ne ku ground floor. Awo waabadde atadde egundi essira, n'atambula ng'atuukira ddala eri wansi ku muntu ng'ali mu basement, ali ku ground floor, ali ku ki. Kati ajja azimba politics oyo yenna buli wamu oba omusangawo, kubanga ye oxygen atambuza wonna, nti abali mu basement balina okuba nga balamu, abali ku ground floor naye n'abali ku rooftop waggulu oba gundi ennyumba ya myaliriro emeka, ekisooka okubeerako ye oxygen. Bw'abanga taliimu ng'ennyumba ng'ezawano ezitalina madirisa, ennyumba zawano tezitera kuba na madirisa, oteekamu AC, naye oteekwa okusala tezirina bumooli. Manya ennyumba zawano tezirina bumooli, era in fact bo tebamanyi nakiyitibwa kamooli. Now naye wateekwa okubeerawo oxygen, waakiri muteekamu AC. Kati oyo President Kyagulanyi Ssentamu waliwo ebiseera byabadde aconcentratinze ku ground, kye bayita ground basement, ground floor, ezo azinywereza ebbanga, ekyo n'akikola. Kakati ekiseera bwe kibanga kati ali ku waggulu eri, kubanga ye alina kati by'amanyi bye tutamanyi, alina byakola nga nabyo byetaagisa, naye nga kuba kiri ekiyumba kyo yamala okukizimba n'akimala, kati ali ku kyawaggulu akireeta akizimba akiteeke ku kino, bw'asimbula bw'ati byonna bigoberera lumu. Tetugenda kubeera nagundi ng'eggaali y'omuka ya Uganda. Gundi ennaku ezo train ya Uganda yayitawo ng'erina oba ekyana kimu, omwana n'agamba bambi ebyana byayo byonna byakula ne biva ku lujja, mbu nno byafumbirwa. Mbu ebiyumba by'eggaali y'omuka ya Uganda mbu byonna baabiwasa, ebirenzi byawasa, ebiwala baabiwasa baabitwala. Kakati yasigalawo yokka bweti, kitambula kyokka, kijja kiri kyokka tekiriiko byana. Gundi omwana nkola comment mbu nno ebyana byonna byafumbirwa, byonna baabijja ku lujja. Katonda Bannayuganda oba banne bwe tulituuka mu Uganda empya tujja kudda emabega tulondemu abantu abamu nga bo tetuli basonyiwa. Kakati commenting eyo oba omwana yagijjawa, mbu nno ebiyumba by'eggaali, mbu nno ebyana by'eggaali byonna byafumbirwa byava ku lujja baabiwasa. Now kati His Excellency aconcentratinze wali. Yesu yatambula ku nsi n'aleyinga byonna n'atuuka ekiseera ng'ate alina okukka magombe. Eyo naye atereezeeyo, agenda okuva emagombe ng'ekyamaze okukimanya n'akomawo, n'asooka ate n'agendako ne mu ggulu. Yabagamba temunkwatako nsooka entwala olutabaalo, n'alutwala n'akomawo, naye eyo eŋŋenda eyasooka tewali yagirabako. N'asooka n'agenda n'akomawo, n'addamu n'akomawo. Kakati ezo ennaku ezo oluvannyuma alina ebintu byakola mu nnaku 4 ezisooka, ennaku 40 ezasooka nga yakazuukira, ng'akwasaganya buli kiyumba akiteeke ku kiyumba, agende okutuula ku ntebe eri ey'okusala omusango nga buli kimu kiteredde, nga ng'ebyera byonna kyovula bakati tulina amaanyi agasobola okuwangula.
oyina amaanyi osobola okumuyita n'ayitaba, osobola okulagira embeera netereera, oyinza okulagira ekintu ebyo yabitereerezaawo, yali alina ebintu byatereeza n'agenda okuvaawo nga byonna abitereezeza. Kati His Excellency Kyagulanyi alina politics oyo nti buli mutendera gwonna alina okugubeerako. Kati waba akonsetratinze ku kiri, akwasaganya EU, akwasaganya Abamerika, akwasaganya biki, akwasaganya ICC, akwasaganya essaawa yonna. Kati ekyo ekiyumba nakyo bwana akimala okikwata obulungi ne muwulira nga mujja kakasa nti omusajja ono kyokka ajjukira ali mu kibira, ali mu kyova olaba yakola nnyo okulaba nga tebamukwatira waka. Kyova olaba waliwo okulya n'okwomba essowaani nga tewali kumukwatira waka, tewali kumukwatira waka. Yali alina kubeera ng'ali newankubadde ng'ali mu kwekweka naye ng'ali free, nga asobola okutambuza ebintu bye. Okitegedde? Kati ne bano kino kye baali basiba bano abadiployinga, kuba abo abasajja si bamanyi ebigendo batuukako, babimanyi, babiwulira, babitegeera. Kati kino kye baali balwanyisa ekiri mu kubatuukako kati nti mukwate, salako intaneti, salako amasanyalaze, mugjeeko amasimu gonna, ate tewali ayingirawo, tewali abeerawo, tumale okukola ebyaffe, oluvannyuma tumutenga biri bimaze okuyitawo. Kati awo wewaali bato. Najja n'abalobesa n'abakola ebintu bye bataategeera, bye mulitegeera mu maaso eyo. Nange 0% gye mmanyiiko ndigibawandiikira mu watayiso, kubanga at least mmanyiiko 0%. Kubanga nze nasooka okuburekinga ne mbagamba bagenda kukola bwe bati ne bwe bati ne bwe bati, bamenye enzigi, bakole bwe bati ne bwe bati ne bwe bati. Kati ndibawandiikira ebiri mu nkambi ebbiri. Enkambi y'omulabe waliwo byessaayogera wano nga nabimuteera wali. Kati ndibawandiikira ebyali mu nkambi y'ono, ate ne mbabuulira n'ebiri mu nkambi y'ono, kubanga era waakiri mu nkambi, waakiri nyinayo 0.0%. Ndibibawandiikira oba ndibibabuulira bw'ali baatudde ku ntebe, kubanga agenda gitulako essaawa yonna okuva kati. So kyekyo kye mbagamba, tetubeera bantu bamumenya bambi, tetukkiriza kumumenya mutima, tumuteerewo ebibegabega kuba naye atuyiriddewo, tokola komenti ya kumumenya. Era waliwo ebintu ebiyitiŋŋanaawo, jo waliwo abankubidde esimu nga baŋŋamba simanyi Mbofu Soja yagambye, simanyi Lubongo yayagala twala kibiina, Lubongo yasimanyi yagoba pulezidenti, simanyi yayagala twala kibiina, simanyi Lubongo yakwata omukazi, simanyi mu ofiisi n'amugamba bw'onooyogera simanyi nja kusiba, nja kuwamba, nja kutta. Ebyo byonna byakusuula kibiina si bituufu. Ate nammwe ne munkwera bannange pasita bino ebintu bituufu. Kyogamba sibagambangako nti waliwo gundi ey'okusiiga sikando z'abakyala mu bantu abakulu ab'omu kibiina awo. Njagala ombuulire, omukyala gwe yali akwata alina referensi yawaaba ku poliisi mbu yamugamba ajja mutta. N'abuulirako gwe yali akubuulira omukole ekirala. Bw'oba ng'okyogedde gwe ogenda okukuuma oyo omukyala okusinga poliisi. Omukyala ye yagambye nti nno genda obyogere. Gundi kakati ali seefu. Abantu bwe bawamba omwana wo ne bagamba nti tuwe ssente tukuwe omwana, okola otya? Odduka ku poliisi n'obagamba, n'obaligiragira nga oyina referensi ne mubakwata, kubanga osobola okujja wewandijja obwenkanya. Nti naye oli yatya okugenda ku poliisi okufuna referensi ku poliisi, n'atya okuwaaba poliisi ekwate Lubongoya, n'ajja n'abuulira gwe. Era kati bw'oba ng'obyogedde Lubongoya abuzeewo n'omukyala, oba omukyala gw'ogenda mukuuma okusinga poliisi. Why now? Lwaki kijja kati? Nabagamba ssente za Ddamulira zigenda kuyingira n'awantu w'otasuubira nti nno zaatuuseewo. Teekawo abiri. Naye bwetyo National Unity Platform
ekyayongera okweriisa enkuuli mu kulumya Mwai Museveni omutwe. Era essaawa eno tamanyi kikiddako. Awulira buwulizi nti waliwo ekitambula ekimujjira naye ye tannakitegeera ddala kye ki. Kisinzidde wa? Kikomekkereza wa? Gwali eyo yongeza omuliro nno. Ye Kyagulanyi Robert Ssentamu ogugwali mu gukola. Kyokka naffe tuteekeddwa okukola ogwaffe okulaba nti tetumumenya, tetubeera nga jaba ezeebakira emikono gyombi. European Union ensonga zino ezikutte kannabwala, wadde nga bangi bagwamu amaanyi ne bagamba nti abo abazungu tebasobola tuyamba. Era ebbanga lyonna babaddewo nga babiraba naye nga basirise busirisi. Bakolera Mwami Museveni olw'okuba naye alina by'abakolera ebibagasa. Twebuuzeemu nti nno bakolera Museveni bwe baba nga babadde balina ddiiru ze bakutula naye ne bakiraba nti aluddeko abantu bamukooye, kibabeerera kizibu okuteesa n'oyo asuubira okujja mu buyinza bamuwe sapooti yonna yonna asigale nga abakolera biri Museveni byabadde abakolera? Kubanga kisoboka. Ku ngeri Kyagulanyi Robert Ssentamu gy'ayagala okukyusaamu obuyinza, tayagala bintu byakuyiwa musaayi. Era tavangayokko n'abagamba nti mugende ku nguudo mukwate emiggo n'amajambiya mu kuba abo be tutakkiriziganya nabo, kubanga ayagala bintu bya mirembe. Naye ng'ate tuze tumulaba emirundi egisinga ng'asisinkana abazungu abo, ffe be tulaba nga abatasobola kuyamba Kyagulanyi. Mu nsisinkano zaabwe tetumanya biki bye boogeddeko. Bo ebyabwe tebiba bya kugwira bugwiza ate tebiba bya kupapira bupapizi. Zonna ensonga Robert Kyagulanyi Ssentamu zaatwalayo bazitunulamu ne baziraba. Era ne babaako engeri gye bazoogeramu ng'abakulu n'abakulu ne bamanya butebe basobola okusolovinga ensonga ezo. Olw'okuba nti abazungu baavuddeyo ne bawa Uganda obuyambi, obuyambi obwo bulina kulisiivingibwa ali mu ntebe nga pulezidenti ow'obudde obwo. Tekitegeeza nti babuwadde Museveni buyambe famire ye n'abaana, wadde ng'ate ye kyazikozesa ensimbi ezimuweebwa, wabula bo baliwo okukwasaganya Uganda olw'okuba nti bakimanyi nti be bateekeddwa ogiyamba naye balirweko mu nsi eziri waddeko. Kati bw'aba yarisiivinze obuyambi obwaweereddwayo, tekitegeeza nti bamuwadde obuyambi asobole okwenywereza mu buyinza, kubanga kyamenye bangi emitima, so ng'ate musobola okuba nti mumanyi ensonga ezo nti n'amiini bazungu be baamuyambanga, wadde ate naye yali ng'alina ensi z'ayambako nga ye pulezidenti mu biseera ekyo. N'Obote tujjukira nti era naye abazungu baamuwanga obuyambi. Kitegeeza nti Uganda etambulira wansi w'abazungu, wadde twagala wadde tetwagala. Era Kyagulanyi Robert Ssentamu ateekateeka okukwata obuyinza akadde konna, naye tujja musuubirako okulaba ng'abazungu bamuwa obuyambi ng'era bwe eri nkola yaabwe, nti bo baliwo okuyamba Uganda. Abangi kyabamazeemu amaanyi, naye mbagamba nti muddemu amaanyi mugume omwoyo, kino tekibeeraliikiriza, kubanga ensonga zaffe baazitegedde, bazigoberera kigere ku kigere, era akaseera konna tugenda kubeera tuyambibwa tusobole okuva mu nfuga ey'obwannakyemalira, tulonde pulezidenti agenda okutegeera Uganda nga naye munnayuganda, nga si mulala ye Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine.